Pulezidenti wa bamalaaya Bad Black azzeemu okuvuluga omuyimbi Big Size Bebe Cool omulundi ogwokusatu n'amulangira okubeera n'akasolo akatono. Mu positi gy'atadde ku Facebook page ye enkya ya leero atandise bw'atya: Mwasuze mutya abantu bange, Katonda wa buyinza era wa kisa, nze siwaayiriza bantu. Bwe nabagamba nti omusajja Bebe Cool yankwasa ku kasolo ke, nalowooza nti ndi na kaana ka myaka 7, kumbe ndi n'omwagalwa Bebe Cool. Abantu ne basama mbu kasita azaala. Nedda baaba, Bebe Cool akozesa nkola ya artificial insemination, bamuggyako sperm ze ne bazikuba zuwena ne basobola okuzaala abaana. Banange siwaayiriza, omusajja Bebe Cool tayima, omusajja Bebe Cool Ssekibotte, omusajja endiga yamutomera okuggyako akwebera bukwebezi okukoobera azina okubeera impotent. Anyway, n'ayongerako n'agamba nti anyway, mutabani we omukulu tannasasula, amangu ddala ngenda kutuuza olukuŋŋaana lwa bannamawulire mbabuulire biki bye yandyako. Bw'atyo Bad Black bw'azzeemu okuvuluga Big Size Bebe Cool. Bannange, buli lunaku omusajja bamulangira kasolo katono.